Banyini byuma ebikuba n'okusunsula kasooli mu disitulikiti y'e Kalungu beekokkodde ennyebula lya kasooli eri mu disitulikiti eyo nga kivuddeko emirimu gyabwe okukonziba era kati bakyayingiza nsimbi zeegasa. Kitegeerekese nti embeera eyo teri Kalungu yokka wabula n'ebitundu ebisinga obungi eby'eggwanga emmere egenze ekeewa nga kivudde ku kyeya ekirudde ebbanga nga kyokya eggwanga. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffar Katua gave Kalungu. Banyini byuma bya kasooli betogeddeko nabo ng'abasinga bali mu kibuga Lukaya ate abalala bali mu ggombolola y'e Bukulula bategeezezza nti emabegako baali bafuna akasente akeegasa ng'emirimu bagifuna mu bungi kyokka nti olw'embeera y'ekyeya ekiriwo kati kasooli takyalabika ekigootaanyiza emirimu gyabwe ate nga bano bali mu kiseera eky'okunoonya fiizi azza abaana ku ssomero era olw'embeera ya kasooli ow'ebbula kiviiriddeko akawunga mu kitundu kino okubaako ebbeeyi nga mu kiseera kino kiro y'akawunga mu kibuga kino ekyerukaya n'ebyalo bya district ye Kalungu ebirala eri ku 10 Kabala Peter ono ng'akola gwa kukuba buwunga era nga ye ssentebe w'abasuubuzi mu kibuga Lukaya agamba nti mu kiseera kino nga bo abali mu mulimo gw'okukuba obuwunga tebakyagwenyumiririzaamu kyokka Kabala Peter agamba nti ekigenda okumalawo ekizibu kino government kwe kuyambako abalimi mu kitundu kino n'ebyuma ebifukirira ebirime babibaweere ku bbeeyi entonotono kiyambeko okwongera ku bungi bwa kasooli mu gwanga. Swa government yuma bine bifukirira abalimi ebibawe mulone entonotono lusi n'okuweera ebibawe kubanga abalimi bebayimbizaayo gwanga kati abaana banda kudda mu masomero omuzadde talina kasooli talina mmere waka ebyo byonna bisoomooza nnyo abazadde nakati ng'abazadde obuwunga bwe butuyamba ku baana kasooli talabise tewali muntu akungudde kasooli kiro ziwera 5 mu maka ge wadde kiro kisobotolera bikungudde kale n'olwekyo gavumenti etuyambe ebyuma ebituwe ku bbeeyi entonotono ebiteekemu amaanyi abantu abalimi bafune balina kwekwasa nga buli ssaawa musala kyeya kyeya ate gavumenti erina obusobozi musobola okutuleme ebifukirira tuyina enzizi tuyina emigga zisobola okuvaamu amazzi okufukirira ebirime byaffe naye gavumenti etuyambye. Ku lwa CBS leediyo y'obujjajja Nsubuga Muzaffar e Kalungu mu Buddu. Omumyuka w'okusatu wa minisita wa Uganda era omubaka omukyalo wa disitulikiti ya Mayuge Nakadama Isanga atabukidde nnyo bataata mu maka bagaana bakyale ba kukola n'agamba nti kino nakyo kizingamiza enkulaakulana n'ebyenfuna mu maka okutwaliramu. Minisita Nakadama okwogera ebyo abadde mu bakyala banneekolera gyange Busoga eyo abakuŋŋaanidde mu kibuga Jinja n'ategeeza nti enkulaakulana mu maka eyinza okutuukibwako singa bataata bamu ne bamaama baba kolera wamu. Enda kusaba abami bona bona yebali nti abakyala bano balina omulimu munene ino gwe bakola aye abami abandi tebayikiriza bakyala babwe kujja mu business ng'ate singa ojja mu nnimiro daife eje tuba omukyala n'alima n'asaawa n'asimba n'akabala emirimu gyona gyona n'agikola n'okutola yemere n'atolayo mu nnimiro webituuka mu kutunda omwami n'akola ki n'ajja y'atunda ye abanga omukyala ntamuwaire mukisa kuba na sente ng'aye ate abami abandi tebayikiriza n'abakyala bano kuba mu business olw'okubanga aliko abantu bona ajja mu business toyinda kuyira mangu wakovire wo aye nga balina omulimu munene ino gwe bakola ni kusaba abami veyo kubenga muwagira abakyala kubanga omukyala buli lwakola abalikolera maka gona gona. Minisita oyo Nakadama asiimye nnyo abakyala abeekolera naddala abakola ebyemikono n'abakubiriza bongere omutindo kw'ebyo bye bakola gavumenti ne bakwatirako. Bwemwongerako omutindo bimala byafuna akatale ate byabanga bisobola okuvuganya bitundu ebindi nayengera okubasaba nti na ebigemagana ni parish development model mutabisuula kubanga ebintu ebyo n'ebimu ku gavumenti byeri kujja okutaamu sente ebintu bino tubikole ate nga tukola bino byona byona talekayo ekigambo kigemagana na kufuna emmere mu maka n'emmere y'otonda ebyo n'omusingi gwe tulidde okwemerera sobola okutambula sobola okuva mu bwavu aye nga pulezidenti akaali kuyida maye ndi kwikatiza nti olwedde sente tugirese baliita mu PDM. Ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso Matia Lwanga Bwanika atabukidde nnyo abakulembeze ab'ebitundu abasuddewo enteekateeka ya bulungi bwansi ne balinda nga gavumenti ebakolere buli kimu. Salonka Mama Sembe abaddeyo.
Sentebe Dr. Matia Lwanga Bwanika okutuka ku kino abadde ku kyalo Kakunyu mu Gombala y'Emmende babadde bamukwasa oluzzi olwa nayikonto olwa mmense sente soba mu kadde 15 nga lwawereddwayo Pastor Nkusi Christopher okuva mu kitongole kya Gospel of Life Church Uganda. Ategezeza bannabusiro nti mu kadde kano akanayo kyani nti baba bakyaloleza mu gavumenti yabo okubayamba ebyo babiveeko kubanga nabo bennyini nyine sente bazinoonya tebakyazira. Kakati nga tuli ndofu na abakulembeze nga batambulira kumu n'abantu bye baagala kye tulina okukola kya bulungi bwa oluguudo bw'olulaba oluba luzibikidde obanga mwekunge sente kwatagano n'abantu ba Kabaka kunaabantu mutereze kinayonooneka kubanga lujja kubomoka nga mulinda disitulikiti mumale emyaka 10 nga tezze kubamba gani abakulemberwa bye baliko abakulembeze sibe ekyo mukijja kunza abakulembera ekyo kyazze mu Uganda. La sente bebwanika asinzidde wano n'alumba ekitongole kya National Water and Sewerage Corporation olw'okubanga kibabuzaabuzizza n'okubalemesa okubeera nti bafuna amazzi amalungi kubanga kyateekawo dde enkola eraga nti Wakiso disitulikiti yabona dda amazzi so nga bali mu kudaaga era bakaaba era baddira ne bateekamu ne infrastructure 5 mwezi 3 mwezi ne bakomaawo ne batema nga amazzi tegakola kyekali kakati singa basanga nga akute siringi 10 nga munade kola mazze kikunyu nga waliyo nacho n'osibira luzira kubanga polisi ya gavumenti egamba nti awali National Water gwe tokolawo kakati nebeera nga National Water weeri mu bigambo weeri mu payipu taapu nenga nga amazzi tegakolaki era bw'ogenda mu biwandiiko bya gavumenti nga bakugamba water coverage olw'okuba wano payipu weeziri bo abatuuze b'ekitundu kino abakulembeddwamu ssentebe w'eggombolola Ntume Peter nga bali wamu n'omumyuka we Matia Semuju bategeezezza nti mu kitundu kino abantu abasinga obungi amazzi ge banywa banywa n'ebisolo ate n'enzizi ezimu bali nnyamuli okusena amazzi basabye disitulikiti ebongere ku nteekateeka y'amazzi kubanga bali bubije awaddeyo oluzzi luno Ntusi Christopher asinzidde wano n'asaba bakulembeze bamanye buli kye bakola kyonna nti kiyinako enkomerero yaakyo era buli omu ajja kisasulira kula kya basa kaumasembe wano Ekakunyu Mmende. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange buvunaanyizibwa bwa mukozesa oba kampuni okuliira omukozi singa bafunye obuzibu bwonna ku mulimu nga munnamateeka Najibu Kasole bw'annyonnyola. Etteeka eriririra abakozi singa babeera nga bafunye okukosebwa nga bali ku mulimu oliwo eddembe omukozi okuliiribwa singa abanga afunye okukosebwa oba ekisago ng'ali ku mulimu era kuno kitwaliramu ng'agenda ku mulimu oba ng'ava ku mulimu singa bafuna ekisago mu kaseera ako era singa era abanga afunye ekirwadde nga kyekuusa ku mulimu gw'akola omukozesaawe alina obuvunaanyizibwa okumuliirira ovunye bw'aba afunye obwo era nga okuliira okwo kubalibwa kusinziira ku tteeka kirigamba era etteeka liteekawo nti omukozesa alina obuvunaanyizibwa okufuna insurance okwerinda emitawana nga gino insurance osobola okuyirira abakozi singa abakozi babeera nga bafunye obuvune buno nga bali ku mirimu gyabwe. Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubaje awanjagidde ebitongole ebyobwannakyewa ssaako kampuni ez'enjawulo okuyamba gavumenti mu kuteekawo ensiisira z'ebyobulamu eyo mu byalo abantu bajjanjabwe ate era bafune ku mpeereza ennungi okusingako gye bafuna mu bitundu byabwe. Mubaka bwatise Sheikh Muhammad Morishi Duwemba akola ku nsonga z'eddiini Kasozi Kampala mukadde mu kugulawo olusiisira lw'ebyobulamu olw'okubiddwa ku kitebe ky'obusiraamu Mateete mu disitulikiti ey'Essembabule. Mufuti agambye nti okutwaliramu abantu ba bulijjo ebyobulamu byabwe si birungi nnyo mu byalo eyo nga gavumenti yeetaaga okuyambibwako. Kyende biwano Essembabule ndabye nti abantu beetaavu nnyo era abantu bali bubi era mu butuufu badokitazi kye batukoledde ekigambo kinene basaba ebitongole ebirala forekisamu nga bino eby'abachina abazimba enguudo tubasaba bakanina buli omu yenna waali abeera omutima ogulumirwa bano baana baana bato abaana bano abasoma obusomi bakoze ekidunga kino ne kampunizi ez'enjawulo mwe ziri mu Uganda tuzisaba aye nga tuzikubira omulanga zituyambeko abantu bali bubi naddala mu byalo omuntu omusanga mu kyalo nga mulwadde wa prostate cancer n'omusanga omukyala nga ebbeere ddwadde. Disikadi wa Essembabule Sheikh Abdallah Semakula agambye nti abantu okutwaliramu bali mu mbeera mbi nnyo ddala era bangi basanga bagudde ku nguudo nga tebalina ssente za bujjanjabi n'asaba nabyabufuzi Essembabule eyo okwegatta nabo
okuyamba abantu ba bulijjo. Nagenda okulanga obwetaavu obwo bwa amaanyi era n'owenjogerera nafunyeyo omukisa nti twafunye abantu abagala otuzimbira Center 2B. Zokusoka nali nsabye nga nzaagala buli ggombolola kirimu 2 weeks bampita nangamba okusaba kukwayitamu naye weesettinge ojja tuwa wawo ozaagala ekyo nekiba nti obwetaavu bwange ennyo okusinga yamba abantu bali. Dr. Shafik Kasule akuliddemu abasawo abali ku mulimu gw'okujjanjaba endwadde ez'enjawulo akubiriza bannansi okugenda nga mu malwaliro okwekebeza endwadde baleme kulinda nga embeera esajjuse. Tufunye cases ez'enjawulo nyingi nnyo, cases eza magulu, gumba, sukaali, pressure, hania, ezeetaagisa eddagala eryeetaagisa okufunako wabweru era tubawandiikidde abalinamu kasente naye nga eddagala erisinga tubadde twazze nalyo. Waliwo endwadde omuntu z'asobola okwetangira oba olyawo tutegeeza abantu nti ezisobola okwetangirwa bwe wabaawo mekanizimu yo zeetangira giremereko. Abantu ababeera ddala 14 n'omusobyo bafunye obujjanjabi ku birwadde eby'enjawulo era ne bibaza nnyo abazira kisabana abadduukiridde. Abasawo batulaze okwagala batulabirire ekirala. Twebaza District Card omwami Semakula okubanga asobodde ekintu kino kiteekamu amaanyi n'akubiriza abantu mu bitundu eby'enjawulo nga tikiri mu kusosola mu madiini. Ne tukwasiza wamu fenna ne beerawo ne batujanjaba abantu ne basobola okufuna obujjanjabi obw'enjawulo. Tinzaaganga amannya tendagire Sumaiya asobodde okufuna eddagala nalwalamu alusaazi naye mu butuufu bampadde eddagala nga lingi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 625 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage ebanda. Timu yegwangi yompira ogwebigere Uganda Cranes olwaleero ya kuingira ekisaawe ezanye ne Tanzania mpakezo okusunsulamu abanaakiika mpaka za chani z'omwaka ogujja. Mpira guno ogwa kusangibwa saawa 10 ez'olweggulo mu kisaawe kya Benjamin Mkapa Stadium e Tanzania. Timu zombiri zaakuddingana ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwomeda mu kisaawe kya St Mary's Stadium e Kitende. Omuwanguzi wakati wa Uganda ne Tanzania wakuyita obutereevu okuzannya mu mpaka ez'akamalizo ezinabeera mu Algeria omwaka ogujja. Uganda Cranes yasoose mu mupiira ogw'omukwano e Zanzibar nga Zanzibar yakubye Uganda goli mu kubwerere kyokka mu ngeri yemu Uganda n'eremagana ne Ethiopia tewaliwo yalengedde katimba ka munne. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0709699337. Pakistani abayo bali mu maziga olwa amataba agazinzeeko ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi nga kivudde ku nkuba namuti kwetonyanga tekya. Abantu abawedde ddala 13 be bakafiira mu njege eno nga ku bano 10-19 be bakafa mu lunaku lumu lwokka n'abala bangi ddala bali ku bitanda. Gavumenti ya Pakistani zeemu okuwanja gange esaba abazira kisa mu nsi yonna babasuula omukono kubembeera wetuuse esusse obw'omulamuzi. Salman Sufi wa ministry y'ensonga z'omunda agambye nti wewa amanga gamu nga America, Bungereza ne United Arab Emirates babadduukiridde n'obuyambi obw'enjawulo naye embeera eyongera kusajjuka buli lukya era bakyetaaga obuyambi bungi. Gavumenti ya Pakistan egambye nti nayo tetudde butuuze egezaako nga bw'esobola naye amataba gagenze okubalumba ng'ebyenfuna biwenyera kati nga bwekwegaseeko amataba wamma ne gujabagira. Bannafaaga essaawa zino kanga malirize mbufunze. Bannanyini byuma ebisa kasooli mu disitulikiti y'Ekalongo beekokodde nnyo ebbula lya kasooli eriri mu disitulikiti eyo ekivuddeko emirimu gyabwe okwesiba naye nga alipoota eziva mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi ziraga nti emmere eyongedde okukeewa.
Omyuko wakusatu wa saba minister edomba kwa mchalo wa disuiti ya mayuge nakadama isanga. Atabukide nyo batata abagana bama amokola chagambi ntichino kuzabuza gwanga mabega elachile meseza mawanga amakama anji okula akulana. Yesente wa disuiti ya wakisomatia luangabu wanika. Akukulumide nyaba kulembeze mbitundu, mgovernment yeze bitundu. Abalekere deo enteka teke ya bulungi bwansi ne bawozanga kimu nti balinda government ebakolere buli kimu. Ati mufti wa Uganda sheikh shaban ramadhan mubaje awanjagidde bitongole by'obwannakyewa ne kampuni okwatirako government mu kubanga ensiisira z'ebyobulamu eyo mu byalo okuddukirira abantu abulijjo abatalina bujjanjabi bumala n'asaba nti bayambeko government kubanga omulimu gujinze. E Pakistan abayo wali mumaziga olwa mataba agazinze ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi nga kivudde ku nkuba namuntiko etonyanga techa ge mawulire agesawa zino tubagala nnyo kyobujjajja mweyongera okuwuliriza.